Gwe wenna eyeelabiddeko akatambi kano akatambula ku social media ak'abaana be Lubiri abagambiddwako nti babadde bapangisiza bbaasi ya Midland High School Kawempe okusobola kuba nga bagikozesaako naye balabibwako mu bbaasi omwo munda nga munnange banyumirwa amazina abantu kye balabinga ekintu ekibi omanyi social media eno ya tabu nnyo nnyini ddala ate era nti omuntu wafuna opportunity ekwata video essimu yiye ajja gikwata so headmaster oba omukulu w'essomero lya Midland avuddeyo naye nawa endowooza ye ku ka video kano kagamba nti kagenze okutambula ng'obudde bukyali bwa kumakya igwe naawe asobodde okuba ng'akalabako olowooza ki onenya abaana nga ye bw'agambye nti abaana bano engeri gy'adde mu COVID anenya abaana. Abaana si bangu ba kuhandulinga. Kakano kewulirireko gwe ali eyo. Ate era naawe osobola okuba nga owa ekiteeso kyo subscribinga ku channel eno osobola okuba nga tosubwa yadde n'ekintu n'ekimu ekigenda okuba nga kijjawo. Mbagala nnyo ate era mwena. So bbaasi eno nga bamaze okukola telephone call ya booking ku Thursday which was a public holiday bajja ne bakola payment. Ng'abaana abo bagendagenda kukeera ku Sunday bagende jinja mu agricultural show Friday so ku Friday early in the morning basi negera nebanona nebatwala fe ku booking ya fe tuinako Lubiri High School era dereva kuyabadde akakoma uwana John Mubuza because akatandika tanso ku circulating na ne bus tenakola chi tenakoma wo kwe kumubuza immediate lo tutte bayizi basomero ki nangamba bayizi tutte ba Lubiri High School omuntu omu yasudde ovunaze oba babiri kwanga basa eyo buli webegenda okutambula mubamu abasomesa okay tetukkiriza fesinga babadde baana ba Midland nga bebatambula tetukkiriza muyizi kuva mu gate one nga tewali basomesa ate tubeera n'abasomesa babiri omusajja n'omukyala reason B tuina abaana abawala bayinza okufuna ensonga zaabwe ez'ekikyala abalina ozibuulira omusomesa omukyala netubeera n'abaana abalenzi bo basobola okubeera jeno okay tinibaba temuli musomesa musajja kuba omwana omulenzi asobola okulya omusomesa omukyala abakyala be bamaama naye ate kikaluubiriza so tulowooza nti abantu bano baabadde mu mmotoka ne batatwala buvunaanyizibwa ffe tutukola obuvunaanyizibwa obwo ne tumanya tinebatu batu batuuzizza eno ye sitting arrangement. Two, njagala atera muddeyo mutegeere nti omulembe guno gwe tulina muzibu nnyo okwandolinga. Naddala nga COVID amaze okugwawo. Abayizi bali si bangu nnyo okwandolinga. So abasomesa bana ababiri nze ndowooza nti bandibadde beetikka obuvunaanyizibwa fule. Dereva bwe yatuusize nabadde nsobola omuti muli primandinga n'omunenye nnyo. Nekino ekintu kyabaddewo misana. Ate nga nze etteeka lyange liri nti basi teyina kutambula kiro era buli muntu agipangisa kiyina kubeera misana. Obudde bwe butuuka obumu nga tebalina kuweeyongerayo maybe banoonye we basula. Tuba tugezaako okwewala okubeera ng'emitima gitulundugga abaana b'abandi tebannakomawo ziri ssaawa ssatu nnya. So tulowooza nti abantu abo batikinza obuvunaanyizibwa era nze ndowooza nga bamumbuuzizza. Bwe munaamugenze ku ssomero eri abasomesa abo bebandituwadde explanation kuba ndabira ddala nti ffe beediticha tusigadde editicha w'essomero liri ayinza okuba tamanyi abantu bano balina okutuwa kiki ekyabaddewo kiki ekyagenze maaso kiki ekyabadde kikolebwa.